kiruma gwe okubanga olina omwana nga tosobola kunyonyola oba musajja oba mukazi naye ngaekituufu kiri nti yazaalibwanga musajja naye kubanga bakuwa sente olya sente zakibi balina okumwonoona n'avaamu nga tategerekeka obwente bwe nkutandise naye nga kavidiyo ako kawanvumuko ngenda kubeera ng'atenka kwongera masawo omukyala Winnie Byanyima yagudde mu mbi za Pastor Bugingo omwana bamutwaliddemu kwegamba mitawana meerero obuzibu bwavudde ku bigambo omukyala Winnie Byanyima byayogera ng'agamba nti Uganda Police yalina okuyingira mu nsonga za Pastor Bugingo kubanga asusse okubeera ng'ate munange abba abantu guno n'omulundi gwakubiri nga Pastor Bugingo akola ki nga amulumba mba ogwasooka yali ali mu kwogera ku Dr. Kizza Besigye ng'agamba nti omwami we bamusibye kaakati ku mulundi guno asaze wakole ki abeere ng'ate agattamu omwana naye nga ye Alien Skin Junior yabyesambye dda bannange junior leero mulala muko junior mukambwe muko tayagalira ddala muntu amugamba ku nsonga za kibanda mulina masawo munnange atabuse wabula ng'ate ye omukyala Fifi the Queen bamusabye alekerawo ingizanga mbuli kimu ate waliwo n'omwami munanga avudde yagamba nti nno ye kibanda omutuufu ye Alien omutuufu video njikuleetedde naye nga kansuubire nti muli bulungi mujje baleko gyonna gye mukwasaganye eyo atannaba kubeera nga osubscribinga wano ku SA News UG mukwano osubscribinga ka notification bell okateekeko videos zinobeere ng'ate ozifunira mu budde katutandikire ku side wano nange kansoke nkutwaleko eruuyi eno ewa Ann Kansiime kw'ossa n'omwami we anti munange omugambo ogubadde nga gutokomoka eyo nga guyitiŋŋana nga kigambibwa nti nno Ann Kansiime yayawukana dda n'omwami we Sky taata w'omwana we embwa era Ann Kansiime yasalawo okubeera ng'ate akwata oluguudo luli eri oluguudo oli olw'ettaka mbu yasalawo ajoyininge famire ye yaki eya Rainbow ng'abantu be batebagamba nga lugambo luli olutambula era nga yesenga asidi yabadde atukakasizza nti Ann Kansiime yayawukana dda n'omusajja mbu bali ku kimu kyakukuza mwana kaakati nange ani ebyo olwabitegedde n'asalawo n'abakolera ka video badia n'abalaga nti omwami akyaliwo nnyo mbitiibwe bingi awaka era nga ke ka video ako ke yabawadde ate batono abategeeza n'okubategeeza nti nga temunnaba kubeerako ne byemwogera musooke nga musenye ku mannyo gatukule bulungi n'oluvannyuma mujje mukole ki mujje mwogere ka video zikabateereddeko okuba kalimu oluyimba naye nga Ann Kansiime bwato bakoze ki bwato bwabakakasiza mu bufunze tannaba kwawukanako n'omwami we naye ng'ate eruuyi wano Ronald Alimpa omuyimbi waffe owa lusuku lwa sementi ali eno chupa ku chupa uno katini ate tweyongereyo tonakuwa ebinyanya tulinyemba zira tonakuwa ebinyanya munnamasaka yatendeka oyo alina esobite byalinga omusungu bwate bwalabisa omuyimbi yatubulako ku maaso ajja n'atuwayo ka video kamukamu naye ate buli watu wa ka video yenna abeera hayi biba byamukubyedda naye nga bye biri ku saidi eze ye Walimpa kaakati wenkuleeta ku saidi hezeeno katudde ne wa Pastor Lucius Bugingo munange Pastor Bugingo kyakoze omukyala Winnie Byanyima video yiino mu bujjuvu bwayo yaddakiika nnya katusooke tumuwulirize mukwano akolokosa omwana video yiino dya wange ate n'oluvannyuma enkwongereyo ewa Fifi the Queen kw'ossa n'ensonga za Alien Skin ne Tamale Junior kiruma gwe okubanga olina omwana nga tosobola kunyonyola oba musajja oba mukazi naye ngaekituufu kiri nti yazaalibwanga musajja naye kubanga bakuwa sente olya sente zakibi balina okumwonoona n'avaamu nga tategerekeka ne bakuteena nti gwe oli musajja wa magezi naye nga tolina kyolese mu nsi nga naawe okirabirawo nti toyina continuation kubanga singa naawe wali bwotyo nga kitaawa yali azadde ekintu ekitategeera oba kikazi oba kisajja era tuwambi kyankalanyiza nsi era bannange Museveni yavunaanyizibwa ku baana baabwe abo aboonoonese
Aba Museveni yavunanyizibwa ku baana b'abantu b'opposition abatayina kye bali abaana b'obuseno kekiro bazaala kiki yavunanyizibwa ku baana abonoonese bwe batyo si yavunanyizibwa naye buli lwali asente y'ekibi amakungula bwegatyo bwe gafaanana kati mwe bannayuganda mwongere okulabuka bakwata omuntu alina zi petrol station alina biki kitaawo talina kyalina ne bakuba emiggo olw'omuntu eyeegaggawalira eddanga era abadde anoonya bugagga bwe bulala ne bakuba emiggo ne bakuteeka mu kkomera nzize mbuulira enjiri era njagibuulira paka yesu lwalimpita olisikutuula kenya oba buwa ne bamukookinga ne bamugamba nedda abaana mbukola bwe muti mubawaayo naye ku njaga ne mubawaayo naye ku ssente mulinyise muve ku 15 mugende ku 5 buli mwana bw'akwata 5 obulamu bwo tebuli worth 50,000 obulamu bwo tebuli even worth 5 million obulamu bwo tebuli worth even 5 billion no your life is priceless you are of too much value than any amount bulamu bwo busukawo tewali ssente ze bateekwa kkuwa n'oteeka akafuba mu maaso bakaase ng'akafuba ko ke bagenda okwasa oyo gw'ofiiririra omwana waali eyo obweru tamanyi nakumanya oba mukazi oba musajja oluusi omulaba mbiteeteeyo oluusi omulaba mu mpale oluusi omulaba mbi tebategerekeka katonda nabo abakubye omuggo ogw'otalabanga bayiwa omusaayi gwa bannayuganda ne bazipakira abaana baabwe naye n'abaana baabwe nabo ne batavaamu kiruma ggwe okubanga olina omwana nga tosobola kunnyonyola oba musajja oba mukazi naye ng'ekituufu kiri nti yazaalibwa nga musajja naye kubanga abakuwa ssente olya ssente za kibi balina okumwonoona n'avaamu nga tategerekeka ne bakuteena nti gwe oli musajja wa magezi naye nga tolina kyolese mu nsi nga naawe okirabirawo nti tolina continuation kubanga singa naawe wali bwotyo nga kitaawe yali azadde ekintu ekitategeera oba kikazi oba kisajja era tuwandikyankananyiza nsi era bannange Museveni yavunaanyizibwa ku baana baabwe abo aboonoonese abange Museveni yavunaanyizibwa ku baana b'abantu b'opposition abatayina kye bali Munnayuganda kankwanjulire Bahat Airport Pickup abeekulidde erinnya okutambuza abasaabaze b'oku nnyonyi okuva ku kisaawe n'okubatwalayo okwetooloola eggwanga lyonna ku bbeeyi etanyigiriza mutambuze bano balina emmotoka ezinyuma okutoolamu ne baddereeva abatendeke abakutambuza nga tewali kweraliikirira kwonna okufuna ku mpeereza zaffe yogerako naffe ku WhatsApp ku +256 785 465 oba ku lukomo lw'essimu ku +256 775 283 Bahat Airport Pick Up and Drop Off. Fast, reliable, and always on time. Awe tuli byebili aluyeyo Pastor Bujingo yo entalaze azikola ate naze rwanira. Naye ngawe kuleta eluyeno iyo nga tuvuddeyo ate Fifi the Queen bamusabye alekerawo okubeera ng'ate yeeyingiza mu buli kintu. Obuzibu nno bwavudde ku Fifi the Queen kubeera ng'ate awagira ekya Alien Skin okubeera nti yatimpudde abasawo ab'omuddwaliro ery'ensa. Buzibu bwavudde era watu n'asaba n'okusaba nti singa wabeerawo omuntu atimpula ku basawo b'emulago kijja kutereeza embeera kakati ye okusinziira ku bigambo bye munnanga abantu bangi nnyo tebabadde basanyufu olw'ebigambo bye kakati n'omukyalo ono naye alina ky'agamba wano ate n'oluvannyuma tweyongereyo tetumanyi gye buva ne gye buligenda omuntu waba ogenze mu ddwaliro eddwaliro libeera nga banka bw'oba ogenza okuterekayo ssente oba okuwithdrawinga bw'oba ogenza okuterekayo ssente zo omala kuzibala n'oziteeka ku ttebo so
nagendo Taylor na agendo kukolako na ina damu na kulachi na zibala sota gena zibankinga nga ziri mu nsawo okitegeera kati le dwaliro edwaliro omuntu agenda kukolako sente nga ziri mu ki nga sente ziri mu nsawo lwaki tosooka sasula deni balioke bakukoleko ebyo byawoza mu bamu kubanga simanyi twatwala omuntu waffe simanyi yali atufuddeko balimba baagala kuvumisa buvumisa basawo baagala kukyayisa bukyayisa abuukira buli etokota buli etokota buli ekijja n'akibuukira buli ekijja n'akibuukira bawa komenti ez'obulimba ku ogundi ku intaneti okukyawaganya obukyawaganya mu kubanga kankyawaganya abasawo kankola ntya avumaganya abasawo avumaganya abasawo byayogera bya bulimba bwe baba batuuka mu malwaliro ne babasaba sente nti muleete sente tukole ku mulwadde wa mwembu tetuziina mukoleko tugenda kunoonya bunoonyi olw'okuba omusitudde omujje wakamba ogende mutute mu ddwaliro mulowooza obagenda mukolerako awo nga tewaliwo sente banange fifida queen watteko mukyala gwe weddeko for sure watutama weddeko lekerawo okubuukira buli ekijja lekerawo buli ekijja n'okiwaako amagezi buli ekijja gwakimanyi buli ekijja gwayogera kino nakulaba wano eno mu musango gwa aji nga weefuula nti gwe buli kimu okimanyi buli kimu kwegamba bannange mukyala gwe linnya mukyawa kati tumanyi omanyi nnyo tumanyi buli kimu okimanyi naye genda mpola genda mpola tulaba oyaka nnyo naye omuliro teguzikiza muliro fifida queen weddeko mukyala gwe weddeko baabasinga watukeetadda kyekituufu naye nga bwe nkuleeta eruuyi eno eyo nga nkujjaeyo twafunye dda kibanda omutuufu eyagamba nti ye alieni omutuufu vidiyo yino ate kwosa n'etambala ejunia mu maaso awo munange naye nga tuli wamu ne Sheikh Ashirafu omusomi w'edduwa mukubireko ku namba ye ey'essimu weeri awo ku sikurini yo obulamu hajja kubeera ng'ate bukutereereza n'edduwa vidiyo yino mukwano ekibanda omutuufu ate kwosa n'etambala ejunia tayagalira ddala bintu byakweyingiza mu nsonga z'alieni. Are you tired of swiping through dating apps, only to end up on yet another unfulfilling date? Well, I've got the solution for you. Introducing face-to-face online dating, the ultimate soulmate matching platform. This isn't just another dating app, folks. This is where you'll find your person. Imagine connecting with someone who truly gets you, someone who shares your values, passions, and energy. That's what face-to-face is all about. Don't waste another minute on shallow connections. Come find your perfect match. Check out www.facesonlinedating.com and transform your love life. Kifeso kyali serebu yago waddala nze kimenko waddala oligino uve kubuna obudogo obulimbalimba bate muze oligino oligino kingogenda nogira nebukera ku majanga gwakyambu weddwaliro gwe serebu nga gwali mu ddwaliro oli mukubba basawo wasalako n'enviri n'endowooza nti ozisazeeko ogenda tegeera zazize zikusuula eddalu n'ate oyongedde kwonooneka bwonoonesa oli kidongo engeri gy'otanaaba obulwadde bwe butanaaba fangoni we munaayiga okunaaba mugenda kuba nakimuluma omuddo ddayire temunaaba omuddo muguyinja ssaawa bbiri za kumakya muguvaamu ssaawa mwenda munanaaba budde ki mubeeremu mmwe baddoogo bye mukola bye bibaleetera embeera okeera otya omuddo n'ogulya ate nga mubeera mu bibira mulina kintu temunaaba mulina empewo nnyingi mu kibira waba empewo buli ddayiro nanaaba budde ki mubeeremu mmwe baddoogo ebyo bibaleetera okuba nga musobya zalieni eyaddala oligino kati kombati zona kati nzikuye kati nzijjudde teyazoleya olususu luli mu kkomera lwa budongo bwalwo era nze kimeko waddala talina manyi oligino alieni masavu muliro mwe baddogo mwe mwana muleke zoleya temulina kyemuli ttaano muve nabasajja babeesiga babafuula nti okuba mubalaba bibiri bagamba basajja baddala naye nga magi
biri bifaliso faliso bifudu fudu bimere mere binebye ebye bisolo solo bebirye yemere nalali era mwe bimere mere mwe muberemu kati abana ba komanda mdogo baze mchalo kunkumbi ate sisoni yewe ndeko awa ina mpise mbi balwana ba ina mpise mbi mulwana mtama wino defending omugaga taksi ni techa kwa atabe ate ba bondia mwine nenkola baguni mwe baselebu mwine nenkola mwe la nebu dogo dogo wonga mwe butegila gomanya anti kufala mwa chaya gala no mkoze senso vi chukanga chaya gala mwade mitwale vili kati waba komanda mdogo kore bageze balagenti mfukamize dwali nani na demba chimira walali mfukamiza dwali nani ba demba chimira oba falamwe gasia ila government ile butaba kwata nani ba demba lumba muda muti atende mutandiko zoti sati saba sawa abatu janja ba wandu ataniko kamba abalwade muba mutadewe mbele bibuli yuti gwe batwala mudwali bamukubira we chiso bano mera ba yuti tubaga bagenya kuja njaba munya ibaga magaya ega gwanga bibatamuza chino mbwe gwanga baibamu magala bateba yuti yuti bamtwale mudwale bamutire nga beta midwa mudu teka kembera muwefula muli bayaye muve mu kiti kya fm te muli bayaye muve mu kiti kya fm bifala te muli bayaye umuya ya inzo gena natani ko kanga omusawo nga manyimu yaye munagenda lwale ncha bamutwale bamugobe magala teka mu basawo fia e inga bayuti tulu ala 5 bayuti balwala banojaja bamu yafa yali yuti era mwana embera temujiteka nga era mfunikideze chimenge cha dala okuve wajeno gadafi mpao geto teli kuzoleya azoleya magumba ale tulirunyata tukuika munga tono jiwandeli obaji sibyo obuguwo obu oyo obalukira balukira papapa webali bagendo ku kubyo ngo umba umba webali bagendo ku baba sawe nsambya basoka kuntegeza aha ati nyingirire mungani zeni nebisubu byange bimala zena firwa my dad kupata tango ya pasti agara bintu bya kubera aho we kwete kamuntalo we baba alumbe business ya kibiso bagende bamwetonde ali ya pe mukomora era baguza side chijo junior tayina mbuto ina side bad era ze sina luda kwanga sibimanyi waje byata kati police bwe mpiku umanye to ingianga bibwe bibuta manyi kati police njiambe ko mukononi za tade kidawo era ndiye miskini bwana bayi alimbulia what really happened nze kweninda yekambo uli nengo na tuka yo junior kuchiku kukabira abana ngaba kuli bubi ngere je naso ona ali nyayo kweli ngere nze ya so mugenzi mugenzi da yamutomedde sibwe naye munno kibando mukubye nyo ate mufocho babererawo mukubye ntya omwongera che tsoka ejo wakoze live mu video bo busibye kutambula ku TikTok kuva chiro ngangamba ki binji byoyogeddawo ngati ngabalengeza mu free free alien skin ngo balengeza omuntu abamukwata ne bamutwala mukomera mba mwetaga lawyer si junior amuno jeroya anti boche bagala junior olanga achi banda byakubelera ombisera bina biweddeka emabega anti chibanda nokole banda teyambelera wonga ndi mukomera kwanga simu na mateka chibanda bamukute sibanye chamukwasita ade yamukute police ati kora mu police aonange chestamani a nkubuziza nkora mu police tokora mu police nene bebe kulu takora ku police nkora mu side ati ne bebe tali mu side ne bebe ali bayira mu bibi kuruyenze nse bapita junior size bebe kulu bebe kulu aina ba nene benze nina munene ji junior no sibo tugamba banene banji boina ati abanene bange sibane sango baruseke Nesikalo nisikumu ya badaga la ruseke Nandi muyambi Nevi bino vya nisangu Bebe kuru wa ina amanya aga kubila president Nzenga ina Temuye kaniki ila Kwete kaku Bebe kuru is above me Bebe kuru mugaga is highly connected Kati nze tuni ya anzani Eari ya manyi yafa Tata wange ye mwenene gwena ina yafa Kati kati nyingire wonti ya Abana afango nindoze chuchibata manyi Muleke kwegi lisa. Omaya bavuke tibalete dogs. Mwagala nyo kuli samani ndo mutayina. Ejo chitwara wano chiti ochiza wachi banda oba kufefa bavuka. Mwena oba ba ali ne oba ba pango ni mulekira ukozesa amani ndo mutayina. No kwefuma ati muli bachitalo. Ngate te muli. Ile kwa kwa wali wali waguru wa mateka. Te wali. Tabe. Tabe kwe. Watu wabia kupa minister nga bagende Luzira. Tula ni kuba minister. Ngaba gende Luzira.
wano tuwa vikuwa jenu nga bagi edemisiwa eyo mentalite yoku rooza muli waguru wa mateka mde jenu yoku rooza ati wali wala joba yamba nobody is above the law constitution yirikiria kakati junior nyingire misango ngani nga mkwano goli nga mtuwa inamukoko uliza junior wano mkwango inamukoko connection ezuwera cheva angala connection ezuwera ngasiza aliseki nga connection ne connect inda wa wano wa anko hamu chisoka tata mwabomu itakojomu mwitotia akura mjudishari mwenene mgovernment fakti kwe nilio gira kutu mimani so wama nzabavubu kache amagezi gemba wa let us respect each other wewe chitiba ate mulichubango gendo kula roza nyo tia chinachivamu ubu kaka mchitu chikuru mwuganda munu chungu yiga be patient mulekira ukwe jubisa nama ntukwa yimba yimba usimanya gundi ajako gerane gundi judicial process is clear weba kuata you get a lawyer lawyer na kula production warrant niba kujayo kanize dunia siri mulamuzi siri state atom sikula makomera bebe kuru ya disobola bebe kuru ainaba nini he can even talk to the president bebe kuru asobolo kende wati bishop nebo ugira I'm not at that level nize level sijiri iku wamuvu demu kati wanadea ganange banku hati atenga kwa kuzinti boba garakula waku front line nga nuanirira chechu alien skin your body ya kubele na uu bwana vayo mkumera kujamuru wa mbili andi baweza toge na kulinya uku sinza biwayo gende chia gaulazi ulijo uli wankwe nze ya mungami niti ya bisim answer me nze ya gambi ali niti ya bisim nze no negeba bila masimu wa negeba bila sina biti gira ya biani negeba bila ya biani negeba bila sina tula wansi specifically to understand what really happened Gwa kuchaji siti ya musiba, wala biyekeli nyari yangi. Hea deliri yiko, nebo baga lobe de front line, oba sicho sirika. Kati nga sirika, andi muru wadde. Nga chawe chisiri, so kubanga, uriaga matibamu besi mchechiba chinsi misabia. Kati, butalope la chali uu, buta musabula, ante chizumbuno musabula, ejua kwezela hivu no musabula karamba. Kati na mshabudeji. Ngala ikubiyo gila tolipu saidi yei. Vempa yoti mche na yogebi. In fact, nyamba ye. If you don't know. Nyamba ye actually. I'm helping him. Because one thing njagara veyo. That is a fact. I want him to come out. Kwa alien skin mkwano guwande. Tua na mwaga niza kumera. Njagara veyo. Nenga tuwa the institution ya chitibu. Amaluwa liko tugawe chitibu ya chiga sana. Ilazi shiga hati hali niti ya kona mduwa liko chitibu. Chochi chamu. Emirundi chikumi. Toso wa kuhumba duwa liko nukuba basawo. Ichutichiri yo. That is wrong. Ilazi sana nakuchi masaji. It is wrong. Ni aye ni mkata mitalimu. Machalime mbali. Aye ni mkata mitalimu. Wegambia kwa mkata mbimuari. Mkugambia. Echo kurumbe duwando. Obadi ya chiko la chichamu. I'm not focusing on alien skin. Whatever attacked that hospital went above the road. Yameni ya matike. That is a fact. Ababasa ugoona. Baba training remi yaki itani. 5 years. An illiterate cannot tell a doctor what to do. That's out of law. A dry lori itakatari. You feel that's a market. Where you can you grab out? No, don't be stupid, dear. Facts will remain facts. What they did was wrong. Nena basa uchiba kwa na wacha walichivi. Wata ulida wanuko mtu wafunde. Luachike mamu tuwala mduwa lindala. Abasa ubaba itako. If Nsambia is a bad of people, go to get a kuduwa lindala. And very many people are complaining about Nsambia. Wachi manyecho. Please. I have told you, if you think Nsambia is a bad of people, you can try Mulago. You can try Rubaga. Chisubi is there. Chirudu is around.
nakaserogeri. And very many people they were outside in Atavana experience who can sound at over about again. Are you? Then I was a chamber, Charlie Chifu. Sabia Mazawin Yakimak. Minj, Emeka. Ever since before you were born. Bafa. America tayina maruani do maruani. Jegali. Ebungereza baadhi tebafa maruani. Bafa. At what are you talking about? Awaso baba gezeza ako. Titi choi kugeza ako. Ngabaruani. Baruani kwa mama mumfa ona. Neva lete baru gezeza ako yadi. Bali baafudeo. Weva mulese. Gani na awaso neva mufa ako. Interview sendi. Please. Wati baafudeo. Genda kuno na senti. Wati baafudeo. Genda kuno na senti. Echo kama muno nti katonda weyali amutonda. Yali abate tafu. Abadde wakufana ye o maybe osanga baba mulu anako yandi wonye interview yasende ebyo nabiyogera I can understand abantu bafirwa batandike nange tatange byapa na nali mweyo dinayo takiche muri mubakita dinayo when you lose somebody ebyo byobiramu it's normal by the way you get it normal as a psychologist eraba ali ye skin ntegira ati babadde banyimi I understand their pain yeso no yabadde mukwano gwabwe ibafiridwa ebyo biri nomo usegera utandi konenya abasa ojana nyane stani ya musu ebyo biri nomo byoyogera but one thing what that we need to accept buli wogera nga mudwaliro expect okuona oba okufa that's it ojisegede mgana wange the moment wogera mudwaliro expect okuona oba okufa edwaliro eriwonya Zetata ane ya file chisubi. Teri yu baona. That same day, the day my father died. Wali wa baona. Kashisa kuda anunengama. Mwe duwali yori ya chisubi. Teri ya jajaba my dad. Esawa ye ya lietusi. Okufa, when your time comes. Nebo mila neba dokte kumisatu ofa. Nebo iru bafa. Nebo Amerika bafa. Nebo Ngereza bafa. Death is part of life. My plaza nebo bulidi ofa. Usula lero kwe baka nota zukuka. Susaka na bataso mamwe mutuluoze si. Abasa ubajaja baka tonda na awonya. It is God who heals, not doctors. Era wabadolo za abasa ubiba unya weli imbi. Katonda ya awonya. Ya tudamu kwe kwa sabasa ubiba. Abasa ubiba koze chimala. God is judgment na apiru. Neba president ibafa. Abasawo bajjanja bakatonda nawonya. Abasawo sibe bawonya. It is not doctors that heal people. It is God. Obudde bwonga buweddeko. Okufa kw'oyo mwana tekwatandikira Nsambya. Kwatandikira kwa accident gye yafuna. Abasawo b'Ensambya sibe bamutomera. Mwe motoka yagana okusiba. Kati abasawo b'Ensambya, you see, death. Circumstances ndi kwenu live baso bolo kubikira the next 1 hour at junior food baso okugama at junior food naye nga abadde wana ku live okufate bakuduka and wo badoto chimani all of us we are going to die na bagenze esambyo kuba abasawo namwe mujja kufa fena that's life obulamu bwe butyo ayi bena bali wana twafirwa da Fetu wafiru wada. Yanzo wajanu ngangu junior wali wafu. Sikaba nakaba because I've been there. Nachita munchi manyi. Kati fango ni forest. Manyo burumi. I know the obusungu we mwina. Bada inga wakafiru omuntu. Obera mwinyivu. Ebi nabi mwogira. Bia pendinga kubantu banji. Paso naruzi ngo mtu, naruze duwa liloterina chelikoze, naruze omulade tebamu fudeko. Nenga temune sibe chiba. Ziba tuko tukoza katonda. It is God's judgment. Katonda bwa asala wo. Neba kuitila ba doctor.
Nze, my dad had the best medication. Tata wangi, ya ina buli musawo. Nga neba tu ajeri yoto kita, alimu Amerika tumotumi. Neka tunda ya salawo. Ila nze, neba zaba sawo. Those are treating my dad. Because bako labu ya chisoboka. Ne, it is God. Katunda ya salawo. Katu Allah ina amani. Banange musimu no muti Allah.